Honey. Kulikayo honey. Good day, wadde. How are you? Fine, how are you? I'm fine. I'm fine. Oyize. Genda oyiga. Eh. I'm fine. Kamala okuleetera kaacaayi. Nina amawulire ag'okugamba gassanyu. Kamala oleeta wentuula tuseetule. Sikulabangako ng'oli musanyufu bw'oti. Bwoleka. Ligenze eddubu lyakuno. Linda mudiguli. Bulaka mama Eh? kaddugala. Omukuzi. Omugugu gwa wano. Omusitudde otya break down temusobola. Bigambo bugambo. Taliiwo. Kati abadde asobola okugubira ow'omu. Tomanyi. Wangi. Ogwo mumwa Nga tuguwonye. mutuuza. Nabadde nga ssenga nga mubuulirira. Nkulaba. Nasooka mubuulirira. Nemugamba omusajja w'amaddu anti biri byataaliwo oli we yayagala okugirawo mu Uganda byonna nabimugambye. Nasooka ne likaabaawo ne ligamba simanya kaligume biki ne mugamba nga oguma Oguma ki? ki? Oguma ki oyo omusajja Omuti obwenkula omutima nkulaba. Nagezaba nga atandise okugonda. Nemugaa kati yali aggulidde kati. Abamu wali tosula bulungi. Eri gy'osula erimu kali Omanyi kali nekintu akalirongera. mukopi. Oba nze bino byenkuba nenkuleetera kali nga bwe nkuleetedde amawulire. Kintu akumawo ngalo nsa kati omuntu agumire ku ki? Naye kati naawe hani amawulire Ngalo ngalo nzaawo naye ngakozesa nga ndabamu ebinyuma. galeke kankunyumize. Ngenza olaba yesetula mpola naye nga agumye oba tagumye. Ngenza olaba nga aggyeyo obuntu bwe. Konze we siyambako ono okupaakinga nti N'omuyamba nako okupaakinga. N'omuyambako olwawo ati ayinza okudda Okwekyusa. n'amuperereza. Eh. Nemuwerekera nako. Omuwerekedde Esaagi n'omuwerekedde. linnya eyeewaabwe. Waawa yavaawo. Ate nze mmanyi binkwatako. Gw'olabye alinnya zaawe. Nze nsuuse mu paaka ne nsiibula. Sirina gagira. Ogwo guguwonye. Kati nina Nze kyenjagala. nagamba bwe Nina tubasobola. kyenjagala onkolere. Nekintu. Oyo agenda. Kintu naye mutiti. Olaba tuwonye eddubu. Liryo ly'amaanyi libadde litiisaamu kati ate Nati liri kintu. sirya wano kintu wa wano. Oyo. Onoonya bw'omugoba nga Tujja naye ate kumulya. atutamye. Omusajja oyo yatumazeeko Lwakuba naawe emirembe wano. obutiitiizi bungi. Mukolere ki? Singa we evaamu ng'omusajja. Musitule musule ebweru. Luli we twamugoba. Mukolimire mukunamire. We twali tumugobye ne tumuwa ebintu bye. Si gwamala ne wekkakkanya n'oza musaayi gwo. Omusaayi omusaayi musaayi. Nange saamanya kyantuukako nawulira ekintu Anti kingi. ndowooza olaba byebyo. Singa yagenda dda. Tomanyi mulimu gwe wakoze waka wano kati kwata Alina mukono gwo. okutuviira batu. Yantama. Naye gwe omanyi okugira. Omulaba. Nze nakugamba. Oyo twamufunanga kirabo. Omulaba. Nga bw'omulaba bw'afaanana. Ye taata yennyini. Talina bwe Kulikayo yamulekayo. ssebo. Omukulisizaayo. Kulikayo. Tamanyi kiri munda. Eh, naye Kulikayo. okimanyi nti oli wa mutawaana nnyo. Maanyi- Oli musajja amaanyi lugoogofu. g'olina teri agalina. Wagagyewo amenvu. Zijja Naawe zirya. wayize hani watugamba wano hani simanya bye biki. Eh. Naye kati ng'oli gw'oyita agwanira okuba hani. Okuuma gwe tweriire. Kulikayo munaaye. Tutikule. Nene ssebo kintu. Tuti eh, Togamba nkuwanidde bwereere wano. totikuli. Akenvu kamu. Kati ogwo mululu oba gwo ogugumiikiriza. Kumenvu ga hani. Tamanyi nti ekyeggulo kigenda Hani ali kigawa. eyo. Ali eyo yatuuse dda. Naye gwe oli wa mutawaana nnyo. Nze ebyo bye nkola. Ogenda tereeza Abo waka wano. mbasobola. Tuzaale obwana nga obutaayaya Abo bwe. mbasobola. Kubanga njagala tuzuukuke nga ndi Omubuuza ani omutereka?